Between who and who? You and me. Ekwe wakuchi simanyi bikusesa. Try kidu. Try kidu. Zato ino babulira amazima. Try kidu ako. Ah, koja. Ita abad koja. Mlamo wa thera guchuchariko. Ekola ganayo. Ne exo. Womutu goya ukanye na ye. I want to eroba buli denti esanyu erinjo lije kukoja. Kubanga teri ade yakulabye dabyenga wenna wenna. Koja ina ya bantu. Keza damu yanirize koja. Nage esanyu senyo. Nimusanyu funyo kubera ku program esinga digesting ensonga z'omukwano nezo za family. Ne walo program gyoberako. Now we know we don't teach you. Oh, gumide. Gumide. We need to dalu. It's a work without play. But anyways, ndimu sanyu funyo. Ukubeda wano. Nze aban koja. Mkugu munsonga zo mkwano. Atambula nebi rungo mumotoka. Mbaba wali uo mkumwe. Abula abulamu. Banang. Muchi. Muchi. Abulamu muchi. Mbabinji. Gotoloza nganti wamara yo. Hey, Izo kwangoloza malayo nenga to koma wote walwa wote wote kedro yote kedro kongera yongera moko bintu biba byakwekola ko service ngade offer ngatonna bakuvaawa okale so tuwa ebyo kulabira ko bibili byokka ekisokira ddala okwerunga okwekola ko service wote kukoma uli mukyala yenna omukyala yenna takike Jibula nze ngamba nnyo abantu nti ogenda ne usanga abakyala ab'emyaka abiri ng'ate be balabikanga abasatu mu etaano kwana. Ayi n'osanga owaana ye nga yalookinga mu abiri mutavaawo. So engeri gye weerabiriramu, gye weefaako, gye weekolako saaviisi, gy'emyaka gyo. By'otunda. Gy'olabika kati ebyo byentambula nabyo. Bibamu mu mutoka. Kati ebyabasajja nabyo oba nabyo. Mukama wange saba tuddeyo ku mulamu gye muntwala. Mwizo utanziza wana. Mba waliwa mtu ainzo okunonya. Ndiye masajia tupana vyo. Waliwa msajia ino ufunanyizi wateke vyo kwa na kajani mkoti. Kajani kama. Kama nsa hako kuchai. Ngata imagine, si songo oba wa imanyi nchi ogaina, oba togaina na yote kedro kubela yoneka imagine. Kwange mbele inzo kutabukako. Okay. Iyo mansa hako mansa katono nyo. Na kawacha la kaimaje soka. Na kowe kali. Keza ndozo la wente nsoko zo chifunye. Ushitake de Diana. Ochifunye chitu wezo. Na chifunye nyo. So aban koja. Yes please. Ibisera bindi tuwa ukana na abantu. Mamba bale kawe nkola gana. Nchi yeso lusu simba demu na mwana. Yetu sigala. Vyo mkwano biwedeo. Yetu sigala nga tuwizigaji. Chizo utaba immediate. Tuwa ukaje guno mwaka. Tuzemu guno mwaka. Yetu sigaza weye nkola gana ujote. Agabu wemba kusanze. Mujia musiku kona. Wabu wemba nina manyinti. Ex wange yali muzimbi murunji. Nganja muo kuli. Yebu waba manyinti nondi mutimbi murunji. Ajia kumpita mpo kuli. Ekola gana yo ne ex. Ekisookera ddala ba ex balimu enjawulo. Waliwo ba ex abamu nga bali violent. Ne wabeerawo ne ba ex abamu nga embeera zaabwe za buntu. Kaakati gw'oyinza okubeera nga toli violent naye nga tojja kwekaka. Kufiitinga mu mbeera z'oli gwewakola ki gwewayawukana naye. Nze ebiseera ebisinga ngamba nti bwe mbeera njawukanye n'omuntu ebiseera ebisinga enkolagana yaffe egenda okuddirira. Esinzira kutwawukanye tutya. Njawukana yamu. Waliwo ba ex abaawukana naye nga okwawukana kwa abo nabo bennyini babadde tebakulina mu mukono. Ng'aba famire, abalamu, basenga, bakojja, nga famire mutuufu ziremesezza abantu okwagalana. Naye nga mwe mbadde mweyagala. Nga mwe mbadde mweyagala. So for those reasons ne mwesanga nga mukoze ki? Biganye. Bagambye ddiini ki eno. Oba eddiini, oba obuwangwa, culture, oba distance. Omuntu n'atravelinga olw'emirimu mutufu ne babeera nga munne yamusigalamu kakati ne wabeerawo ne ba ex abamu
nga mutufu enjawukana ye nyini nyini ya jirete doku benange kula chi ngebao omuntu oyo toyinza mweka kako okitegeera ekyokubiri the time that someone can heal from a past relationship ebanga omuntu lyasobola okuwona okuva mu relationship gyabaddemu ebeera halfway of the time they spent together wemera nabeera nawe mwaka okusobola okuhealinga over ne getting over that relationship ebeera myezi mukaaga ojiwe emyaka esatu kuba mwaka gumu kitundu okusobola buli omu okubeera ng'awona neyeeta naye ebiseera ebisinga kino njagala mukimanye waliwo omukwano gwange gwe nali ntambula naye twali tutambuza bigere kaakati ne wabaawo benze tupaakingako mu ngeri y'okututwalako yapaakinganga bali mu maaso kati obukosi bwe bayimirira okututwalako okola ki oddukamu eraba naye tulwane nnyo tufune ku ntambula kubanga omuntu ow'ebigere abonaabona nnyo simanyi misinde egyo gye giva otomatikale ngaoli ayimiridde okutwalako kaakati tugenda olujjukira emisango gye waza n'ogaba banonyeko tuddukamu kiyiba naye tuwonye olugendo tugenda okutuulamu oli agenda okulaba nga ex we omukyala ne bbaawe be bapaakinze okukola ki okubatwalako nekituula naye ng'ali nsekiwa kati munnange tuba tutudde bwe tutya emmotoka egenda mu maaso omwami avuga bali ne batandika okweweweeta n'okwenywegera mukwekola obusolosolo mwe mutayina mmotoka mwe mutayina mukwana so omwami ono n'aŋŋamba tunedda musibe emmotoka tuveemu ono gwe baakyawa mukyawe teyagumira bukyawe kakati bw'oba okyali mu mbe omuntu oyo ekyamugambisa nti paakinga tuveemu lwansi tannawona naye nze kambabuulire teri kintu kireetera muntu kuwona kubanga ekisooka bw'oyawukana n'omuntu kizibu nnyo okwawukana n'omuntu n'ayagala obeere bulungi abantu abasinga bw'oyawukana naye essanyu lye kulaba ng'osiraanye gy'okoma okubeera ng'oli bulungi kiba kimulumamu kakati abantu abamu bw'oba omuntu okyamwagala tomukkiriza kumala bweru wiiki bbiri bw'obanga ddala okyamwagala abantu abamu ekibaleetera okugetinga start to their exes kwe kugaana okukkiriza nti omuntu oli alabika mulala mukono gwe nalina nti gwe mbeera naawe nga tuli mu mukwano nyinza okubeera nga gw'okubeerako nange nali nina byenkuziyiza okulaba from the outside world nyinza okubeera nga mbadde naawe mu kazigo kaffe akaakadomulaako okusitula okweyiira n'okeerako ebweru ng'onobye probably tufunyemu obutakkaanya ne bakukyazaako mu shawa ne bathtub n'ogamba oba okyali eyo mwezi ewiiki ebbiri ezo nga ne bakutwalako mu spa bakutuuzizaako mu benzi oba okyali awo ne bakuwa kisinga abasajja abaavu twegayirira ne nfuba nnyo okulaba nga nkola ki nkwegayirira okomewo kumbe gwendeeta ali different muuko kwoli eyagenda yakyuseemuko kati agenda ne mu sauna kati abantu bateekeddwa okumanya nti bannange muleke kulowooza nti exwo takyuka y'oli gwe wabeeranga naye abantu batuuka ekiseera nga bano balalamu gw'olowooza okyakulowoolezamu eri embeera gye mwabeeranga naye so ng'ate ono omulalamu so nze ndowooza okugenda straight ku kibuuzo ky'obuuzizza abantu bandikomye bwenkolagana ne x bw'olaba nga x ba x abamu bali violent ate tebakyuka sitaani talokoka bw'olaba nga x ba x abamu mwewale ng'abasaabaze bwe beewale owa boodabooda omumpi kukuba eri akaseerezi kubanga owa boodabooda omumpi takola sente ng'enkuba yatonnye kayiseemu ba x abamu bw'omusanga mutunuleko nga kapa eyafiiridde ku kkuba okuba yeeri alowano eyagambye eyamuvumiyaga x afe because abantu bayisa bannaabwe mu bintu kambabuulire nze abantu bagenze mu depression tusisinkana abantu you guys have mufeesinze ku bantu abo kubanga mwetikka oluusi ebizibu by'abantu natuula wansi n'akaaba amaziga naye ng'ekimukaabya lwa muntu gwalabye obulabi obukulu myaka ebiri kubanga mwe abakazi bwe mwagala bako mwe abamu abaafuuka ba maafi yange emitima gyakaluba mujebali abo nga yayagalako tulavu yagiinako kati bwoba tolina sente tolina kyomugamba muyinza obamanyi jebali naye nze neesuubiza omumenya omutima nengenda nenfuna omulala naye naagummenya nenfuna omulala kweganze kati nkole ki tova ku laavu kwentava
Sokati exi aba ex abamu na dalanga mbutu fulabe mbe kwa waliwo ex afukira ekizibu omuzala mbuzaza akana akona akafukira kebawo nalumba ne makana dalaba ex abatalina mukasene akira kuchikomera buli sawa kola kwe kola busorosoro kukasuka mainja kubati mpa mwana wange obana agenda kusomera kwa baswaza abo international school je bamtu ali mulugudu ali mu naja nzo mwana ange mwagala mwana ali mu better school nalyo kasango msajja namga gwe tsajja gwe tozala va ku mwana wange gendo zalo uwo so no sanga ngo omuntu kwa bana ikamba bulire bwe twatandika okwagala fena wano tulina yo kalavu kafaka akasoka akato nenga bwe tukatunulira essaawa eno nga tunulidde embeera gye tulimu netulirelatinga twesekerera n'okwesekerera n'ogamba mutufu nali nkyali mu obuto naye kati awo ate mwe abakyala mwe muzaalira omuntu gw'ozaddemu mutuufu nga bwe mugeraagera n'omupimapima gw'oti ogenola batakyalina njala mu bigere naye olwokuba yakutimba bbula ku maaso kuno n'osobola okukola ki kakati bw'osanga nti mwe abakyala singa abasajja naffe twali tufuna embuto singa abamutu li mu nzaalo mukaaga musanvu kubanga tubadde mu relationships nnyingi n'okusinga mwe zemukoze eki naye olwokuba nti mwe abakyala mulina engeri enjawulo gyemubegetinga that impact ku mibiri gyammwe nti bw'obeera mu relationship oluusi ekulekera enkobwe zitagenda kuwona b'ebaana n'obeera mu relationship nga wagibuukamu naye ng'ate omwana ono tolina ngeri jja gyeweyawula ku kitaawe bwamwana aban waliwo kyenjagala okwebuuzaako waliwo betulabyeko abantu nga afunye ex we exo ya mufunye agenze mu relationship endala ono asembudde bwaba muwala agenze mu relationship endala ekituufu bayawukana oba ne bamaane bahiringa obanga bayawukana ne si mu bubi nga bakkiriziganya tweete ne beeta naye treatment eno eriwo temuganya kuba nti avaayo nga kyaliiwe asigala mukwano gwe asigala amutreatinga nga omuntu nti ne waba ayinamu kayala kamukubye eno ayina gw'ajja okkubira the first person I call mu kubizibu byange it is my ex nti ete omwoyo bannange akimala ebintu bwe bityo enkolagana eyo ey'okuba nti omuntu ono yafuuka ex wo n'ate wakyaliwo okuba nti kyaliiwo kiba n'obuzibu oba tusigale nga tukitambuza ekintu ekyo kyabulabe nnyo n'okusinga bw'okirowooza banaika mbabuulire okusisinkana ex wo kuteekeddwa kubeera wansi ne wayiro kubanga oluusi toyinza kyavuyidinga ex wo ayinza okufiirwa n'afiirwa maama we jjajja w'omwana wo gwe wamuzaalamu nga mu nsi ey'obugunjufu tojja kugaana agenda kukola ki kuziika ate nga n'omwami ajja kukitegeera naye ka mbabuulire emotion zizino akantu kali okitegeera kubanga gw'oyinza okuba wawona naye nga ye tajja kukola ki mu bulamu ffenna tutambulira ku peesi y'emu ey'okugetinga over something kakati abantu abamu nomunayenno kankubuulire omukazi asobola okukwagala ennyo naye omukazi bw'asalawo okumuvinga on amuvinga on ate ffe abasajja tetukkiriza nti omukazi yamuvinga on omukazi asobola okuseka naawe nga mwogera ne ku ssimu naye nga ne bw'okola otya n'okkombya nga nano b'emyaka mukaaga waliwo ex gw'oyawukana naye n'akusigalamu ogamba singa kibadde kisoboka yali badde yakakusa katiriwe kati omanyi dayana ngenda kukomawo nkumatize kubanda atonda amatira bulungi mu kyobuuzizza naye wali obaddeko awo n'obeera n'omuwala ng'omumanyidde nga ne bw'omusanga n'omusajja nga batudde mu kabaala omusajja omuzza ebbali n'omugamba kwata ebiri gino mwongere mu ccupa nnya mugende naye omuwala oyo bw'agenda osooka n'owulira nga tokoseddwa nnyo ng'oli free I'm free, I can do what I can. Ne wayita omwezi ogwo n'olaba ng'okuvaawo kwe kutandisa okukosaamu. Kutandisa okukulumamu. Kubanga omukazi wano wamu ng'agenda, twegamba nnyo nja kugenda, genda oba ogenda. Kubanga abantu abasinga ng'awangadde n'omukyala bw'agenda oba ne yeekyangamu n'atambulamu alaba ng'omukisa. Ateerebwa abadde mu kkomera. Omukazi waba yaakakuviira ffe abasajja awosooka n'osabula buli luvannyuma lwa nnaku ezo mira n'akaweke. Akamaanyi ewegatta nnyo ekyokiseeko kakati wati otuuka ekiseera byonna obikoze n'otula mu ruumu yo bw'oti n'otandika okugamba naye mu butuufu mu bakazi bonna be mbadde nabo omwana w'omukazi oli yali wanjawulo oba okyali awo okyabirowooza ogenda okulaba ka notification ku facebook nga bagenda kukyala waabwe oba kumwanjula obanga bakyadde
nola bangomwala goba doina sebo tochi kiriza nti agenda kutukire jo yakuyise mungalo yagenze au otandikira okuulira obulumi nga bovira ddala ku gumba okitegeera so okudda kuchiri na batanziki yabuziza goberanga no muntu ngo mulina take our limits at least ye bwabata tadde limits gwe take awo omanye nti kale tufunye omwana ono kwanga abantu abamu bagunjufu si buli muntu ayawukana n'omuntu nti ateekeddwa kumwogerera bubi muntu osobola okwawukana n'omuntu ne mwesanyukira ebbanga limu amala mwena because those were happy times ebyabaawula ne mukkiriza nti byatwawula nakyo tuyinza kugenda mu maaso ne mugenda mu maaso so olina okuteekawo limits okumanya waliwo katono nnyo kocha waliwo akantu ke batera okugamba nti I'm looking for the right phrase okwenda ebweru lwakiri oyenda muki munju kati abasajja balina kyo nkye bagamba nti wakiri okufuna omuntu omupya ng'oyenda wakiri wandiyenda kuki ekintu ekyo kubanga kiri nnyo mu basajja eŋŋombe eyo abasinga okyogera nedda ekisinga okubeera ekizibu mu ekyo bantu kulowooza nti ebintu bigenda kubeera bwe byali bwe bigenda okuba buli omisinga ekisiwo oyinza okuba ngaomisinga you're just missing to be with them moments kati n'omufuna ate era ne muddamu omanyi nze ŋŋaana nnyo n'abantu oluusi abatabaganya abantu abatuusa okwawukana ennyo nti omuntu ajjako relationship yonna nga esigadde yakawuzi yakukuba biraka ne mukuba ebiraka ne muwulira ne bw'aba akomyewo abadde akumisinga naawe omumisinga olunaamala okubaako bye mukola mugenda kuddira mu mbeera ezabaawulamuddayo kati kyekiringa nga bw'osanga katono nnyo kojja n'osanga tugambe nga mukulu wange n'omugamba mwiza yagambye tagenda kuddayo ewagundi era akyuka nagamba era bw'aba agambye kitegeeza tajja kukola ki kubanga nze nkyemfasayizinga akadda nnyuma sikabeeramu sivaayo nga sikooye sivaayo nga sikoze ekyo nga sikooye kati mwe mbeerawo ne mutaagala ku acceptinga to let go nga lwaki nzirayo mu nnyumba munda kangene experience new things bwe mumanyi ensi nnyanja buli kika kya kyennyanja buli kika kya waliwo ekibira twakyogeddeko kyumba ekyasose waliwo olwobeera n'omuntu ne mwawukana naye n'otuuka n'owulira najja n'akwegera mwayiga okufukamira n'omukwata amagulu n'okola otya nga weetonda ebiseera ebisinga oli ayinza kikola nga lijja eno enjala nga yeetonda nga ate agenda kutereera newabeerawo n'ono nga ye akikola ayagala kuyisamuyisa ggaali atambula agende kati embeera eyo ono aleseewo ye aba alina kikola ati muntu waba akukyaye obanga mwekyaye najja neyeetonda embeera sigiteeka neyeetonda bulungi neyeetonda anti abawala bagalulaba abakaaba sooka omubuuze kojja wali okaabiddewo ku laavu wagikaabirako nosiita ebigere ndinawo katono nnyo nga toli mu mbeera eyo otabula kasukaali naye nga kambabuulire kino nze nagakaabako ate kambabuulire mmwe omuntu akaaba omulundi ogu mu laavu singa okeera ku makya n'okaabira laavu omutima gugenda kufuuka imyuni relationship zonna ezinaddakogenda kukolaki era nze ngamba nnyo abantu nti cry that anger out because this is the last time you're going to cry for love again buli muntu yonna hatbrook eringa kufa buli omu ateekeddwa okukulozaako naawe ali eyo nga tenagyekolaki erimukuboeaatbrk eringa kufa actually ina kato teva tekiringa kiri bana kibagamba nti it will end in tears no waliwo etagenda kuggwa ne heartbreak okumenya bw'omutima nti trust esobola okumenya omutima naye n'osigalayo ng'okirozezaako ati kyekyo kubanga waliwo abakyala abamubase bagamba nti the best marriage material in a woman is when she finds you having an affair with another woman, I got a baby dress up and we go home. You can't do this for me. abakyala kyemuva mula bali ruzira abantu bali ku mmada mamuzannya nnyo neyeetonda obulungi nakaabirako mu nkuba
Nabaza akadde akatufu akali emotional. Oba alaba nnyo film. N'okuba omulanga. Yes, nenzijja wali ex. Yali ku mulimu yali wakawo. Yali mu muziko no single room ebiseera ebyo. Yavaayo wange n'agenda afuna akazigo. Yali mu namba 9. Kati gwe ng'oli mu mmeka. Nze nali wange ng'omuvubuka n'andobayo. Naye kati ngenda okuli nti afunye omuvubuka. Okitegeera? Nemba ze nga nkyatunula tunulayo kati nengenda mu nkuba ennyinji ennyo netonya nenyimirira awo nentandika okuyimba I can be your hero baby. Tuleke nawe. No, bemba nyumiza si comedy. This is a true story. Bemba nyimba mukama nkubera dduka. Wayimba kayimba kigambo ku kigambo. I can be your hero, baby. Ngabonyiza. Uye kizungu. Nakopa na mwe video yayo. Yo video yi Gracia. Ya Gracia. Nefu kamera. Ne wayiza masati. Wallahi kino siri kyerabira. Omukazi yafuluma yo mu nyumba nga baby sambrela. Okitegeera n'omusajja we ne bafuluma ne batambula mu nkuba ng'ekyo ne bandeka. Mbabulira amaziga. Sukaali. Amaziga gaakanya. Kati hero. Waita omanyi nti ayinamu omusajja munda. Wanango mukwano guno. Wakaba tomanyi nti ayinamu omusajja munda. Mvubuka muwangu ufuate kifuba kikomeno bwekiti. N'oga ne gakala. Yali ayambadde shoti z'amagulu gali gage batonyeza ebidomola. Tetwabonaabonera nnyo mu byalo. Omanyi waliwo ebintu by'otunuulira ku musajja ekisiwo gw'afunye n'amaanyi ne gakugamba ne weegoba wekka. Kankite. Okitegeera? Oyinza okubeera awo n'omukyala nga mutudde. Okubya akavu. Nga mutudde awo otaddewo ekyupa ya BM. Naawe ofunye kalooko bbuumu. Omusajja n'abeerawo n'ateekawo Hennessy. Beleya. Champagne Beleya eby'okupoopinga ng'oli kacupa akakamu. Ogenda okulaba mukazi wo atandise okutunula eri n'omugambe bye wantuveewo. You're insecure. So omusajja omwavu abonaabona nnyo ng'akyayiddwa. Era ka mbabuulire kino nkibagamba nti bw'oba oyagala okugetinga over from a terrible outbreak, ekisiwo omwerabire kola. Make yourself Wanda. Busy or yes. You make money. Omusajja ali aido nga maaso ga XO buli watunula akulaba buli wamu oli olinga amafuta ga Starbucks. Buli wakutunulako gwe gwalaba, odeeno gwe gwalaba, odeeno gwe gwalaba, omukazi akukoowa. Abaana bafunye ebikomo. By the way, omuntu omutama. Omutama akwenyiwa olw'embeera eyo nga omulinnyirira. Bwe bakuyitako, wakiwaayo omukisa omulala n'okomawo. Ne video njiyina mu simu yange omwo nga ngenda kwetuga. Nze heartbreak yampisa bubi nenfuna omuguwa ne ngamba mukoddomi wa ne mugawo oyo omukyala bw'atakomawo gyandi ngenda kunywa omutwe omukulu wange ali mmaje n'akuba embooko ttaano n'ava mu DHC. Lwaki tebakuleka ne weewanika ne tulaba? Nafuna omukyala. Omukyala omulala ex replacement. Omuzeewo. Ng'ali ddabo better than the ex ng'ebirungo. Ex bw'aba yali njogere ntya ku TV y'Obwakabaka. Ex bw'aba yali aseereza kkubo. Ono gwe nafuna mwala. Atwalanga tu. Si gwe guno gutwala bodaboda ne moto. Kino kigenda kubayambako nnyo okugetinga over a terrible heartbreak n'okwerabira ex. Ofuna replacement w'obadde ku UBB. Later UBQ. Bwe mba siina busobozi. Kati oba toyinaawo mangu ago. Amangu ago oba toyina, of course you have to give yourself time. Omuntu yenna ng'omaze okugetinga, tokolesa competition. Ekisisi buli kyakugamba temulina kuba kumbira nnyo kubanga nze kyantawaanyamuko nga njawukana ne ekisi wange nti buli lw'oba oyagala okukakasa okola ensobi oyagala obimanya but silence can be the best you know esobola okuhealinga everything sirika make yourself busy noonya ku byokukola okitegeera bw'omala okunoonya ku byokukola kitwale nti tosobola kuva mu relationship no getting over just like that. Teweeyisaako. Face the pain. Don't run away from your ex. Let it pass. Kubanga omuntu gy'onaakoma okwewala okutunula yadde ku kifaananyi kye okitegeera gy'okoma obutawona ne bw'onaamusanga nga wayise emyaka ebiri omutima gujja kutyemuka. But just don't keep
close to them. Nye sigala nga bobo mulabye, it is okay. Oja kuona mpola mpola. Nola vanga po chokele katunaba kugena message za bali ku Facebook. Ne ku WhatsApp. Bantu banji, ababera, abata healing. Na ulidati bundi agenda kola mukolo. Na making a sure. Ya ateka wembera gwono na abali yao abamwekanga kuba mu church oyo yali oyo mchala wangi bantu banje abata healing kati omuntu oyo alemeredwa ku healing ya ayinza chikola acha kozi waliwo linagamba sijja okufatisa maino obutanyagwa tewali wali muwasa kubanze bino muwasa eh baba loga ekisokera ddala tolooza nga nti osobola okubeera nga oikisi bwabanga akwagala abasajja baloga maama nyabo abasajja baloga emirundi egi ena ogusooka yakamba bulire mu abazungirazungire wa ex olwokuba amulida akubyeyo obusente yakoze ekibuloka kya polota alinamu miliyoni ssatu abamufa byanfuna akukoleka yutani oddeyo oko omusajja agenda kwesiigako eddagala bagiyita yagoonya asiigako obusiizi bwati n'ali kuyingiza Gogende ewa bao, gobande wafunye, tofuna feelings. Kati ya temu za wendiye siga. Kugaya kati chengu gamba, abasajja abasinga. Eshikulu liri munda. So, oya lebetua. Eyondoge emu, abasajja abasinga ke ya gonya. Chisoka sija chogera. Si chogera. Endoge yoku ni gwo chimanyi cha yagala okwogera nja chikugamba mukwamu si chimanyi kale ali wachingamba edi ewa koje yoku biri ufumanga nyo kulaba ufumanga nyo kulaba ngo kweka nikayo ngolino omusajja atenga yajinyambude singo kuitwa mu dogo speed ya kasali singaji funa bwati chechimu ne nkumbi za abachala sagala genda yo nyeyo koja atenga yajinyambude Anti ya ngamba njikuweka atengono ya jinsi. Ya jambula ya manjiji ya jikanyuga. Then nechifana nyicho, asobola okupera nga akikwata n'akitwala. Ate nebira, bada ikamba buli nengo vude ne kubyokulaga. Akubuda nyuma obo bulaba. Mwacho gedeko mbadde wali nga mbalawo. Very wise women, making very wise submissions. Nti omuntu asobola okudda ewa ex akadda nyuma ako. Nga yakutaize dda kamera mu lodge. Okitegeera. Abantu basobola okukola ebintu byonna kamabulira abantu bonna nga mulina ba ex abali aggressive ababefula mbu akagala nnyo tasobola getting a healed beba bafuuka violent oluzi oteekeddwa okubeera very careful anything can happen to your life osobola okuseparatinga n'omuntu abantu abamu tebakkiriza jusi twalabye story bagiraze ku telefayina omusajja yalumbye omukazi wanekatwe n'amutemako omutwe misana ttu okitegeera so waliwo abantu abamu be muyingirira bannaye kambabulire ne wejjusa n'omukyala ono eyadduka eyali mu misinde omwami yamwokera mu nyumba balina emitima nga mutufu tebatwagala kubanga faamu tutyana okusala enkoko zebampa okusala enkoko ku buko namala eddakiika asatu lwendeeta akambe nentunuulira yannema okwata otya acid okwata otya ekyambe okwata otya ejambiya ekyokubiri oswaza otya nti fenna tukufiirwe fenna tumufiirwe okitegeera olwo n'omukyala eyasalako bawo obusajja yamusendasenda n'akomawo lumu nali nkola ku loogi ezimu nga kashiya ebiseera ebyo mukweyiya nali muvaaka yange kojja obonyebonye nnyo kaakati emmandi awo omusajja n'ajja n'omuwala omusajja yali mukulukulu myaka nga 65 omuwala nga wa myaka 2 era bali bazze kufiira mu loogi omuwala yenna ng'ayagala kubba bubbi musajja beoba osanga nga omuwala yasoose maaso yakutte ku musajja ku mukono amutwala mu lufula mubagiro nga wamugamba omusajja nawulyako ekigambo kimu profesa Harriap bamala okuyingira that is not even relevant bamala okuyingira omusajja yeebaka abasajja abo abakulukulu ayeebaka eri ngenda okuwulira omuwala ng'ayogera kubanga bwali budde bwa kiro nga owulira you can easily hear sound ng'omuwala yeekya pampi ssatu banjagale nzenzekka kati kwejje nkaaga yali ayagala ki yanfuna bandi nti yeba banjagale tebaliikya
Elio ndo ayi chinu nga chakuvudemu nga nawe toyina guardi zokwanga muntu abale guardi zimu guardinga. Boyizo okubera nenga abagalo kulo abaka agalo kulo gatoma manyi muwendo. Nenga nevi kutasa to bimanyi omuntu abera ne guardi eze zimu liko. Kati koja onkuba wo bukubi obamba ninawo ne ddagala. Wabawe ddagala. Wabawe ddagala bakaita ka relationship charm. Mansa au mansa chap chap chap. Omusajja ni wagende bali nga yekanga atya. Tasobola kuwa salute. Abaina emikolo abaina emikolo ngoyagala okwambala engoye ennungi ojja gende wakushona ajja bakukolako bulungi nnyo nnyo ddala kushona alina gomesi ennungi alina amakazi amalungi alina sharia ennungi ekirala ekirungi kushona kyayina ddala babiri nti gomesi eyo bw'oba omaze okujambala n'ofuna kali kakyamu kayogeddeko ge mazima ate oza wabikolera mu kimungo ye kito osaka kakyamu nga tonayambala gomesi n'okubaakubawo empiizo otukeyo omusajja bulijjo asaza ekimu nga baatulete kuli ng'ebikondo byaweddemu osobola okuggyako abantu nga kkumi ng'ebikondo byayo byonna ogenda obijja nokibaawo ebintu bino mbyogeranga ebyokusaaga naye mubinoonyerezeeko nga mvuddewo mubuuze ku bantu abalala abakugu ebintu bino babikolera gye biri definitely tubiwulira bw'oba olina omukolo gwonna nkwegayiridde omukyala ali eyo omukolo gwesikise kushona akwambaze buli mukolo gwonna gw'olowoozaako nawe oyinza obba nga ajja sikwewa mu katriti abakufuna ngoye ennungi ende wakushona ajja kuba nga akudaana totandika ajja kuba akwambaza ojja musanga kutuna Mirembe Road ne ku kizimbe kya Zion Town ajja kuba nga akolako bulungi ekirala alina ba ushers waliwo abaana abavubuka alabika bulungi nyo babeera smart so oyagala ushers nosobola omukontakti nga atuusa materials ez'enjawulo bw'oba gwe otyagala kupangisa ng'oyagala gwe kutungira ngoye ogenda omukyala alina empisa mukyala mukakamu ate ebbeeyi ye musobola okuba nga muteesa so mwesikize n'omukolo gwo mutunyigira nnyo nga tuzzeeyo nga twambadde ate nga tubalagirira omuntu asobola okuba nga ate abambaza Ex-events beba tukwata ne kamera zino zolaba no ku telefina olunaku olwaleero mu programu ezakasukaali zonna bakwata ekifaananyi ekirungi abagala videography photography omulungi omuntu ng'oyagala memory entuufu ey'okukyala kw'okwanjula kuhinjirwa embaga ex-events bw'oba weekwata ekirala tebakola bukolokolo obutonotono age mazima bakola emikolo eminene ddala era kigamba oli yaŋŋamba nzinamukubira omanyi bw'ayogera eraga tukola minene egyo gitwayire bagoni naye niwe ngenda basaba muyite kwali ku Access Building genda omwekwate balese ebifaananyi ebirungi ddala ddala n'ekirala nti bakuba ekifaananyi ne bakissa mu 3D 3D kitegeeza eriiso nga bw'olirabako wano eryamwiza bw'ogenda olikwatako akobekowe nga bw'okalaba bw'ogenda okakwatako obuyinja okitegeera nti ekifaananyi we bakikuba nti essaawa eno omulaba okugulu kuno nga bwe kuli wano eno nga bw'okula yiikeeza naawe omwana wono empisa ezireese obuzibu nti ekifaananyi nga bw'okiraba nga bw'omulaba bw'otyo bw'ogenda okifuna gwefuna keezawo mukuba ekifaananyi teeka ewuwo mu ddiiro nga bw'omulaba bw'otyo bw'otyo bujja mukwatako so ex events bwe batyo bwe bali olwo nno munnange nga tetwerabidde bannaffe aba Reza Forest Resort tusangibwa wali e Reza nga wakava mu kitaala ng'ova e Kampala gwe munnange ava Entebbe oba ova ku gaz opposite ne fire brigade jangu owummule jangu owummuze ebirowoozo jangu n'omwagalwawo jangu n'omwagalwawo muwulire obunyonyi nga bugamba cwiri twiri bannange Reza obuliri bwa bbeeyi nnyo bulungi nnyo ekifo kiina ye omusajja sookawo e Reza omanyi ebifo ebyo eby'ebbeeyi fe abasajja nfuna mpola osookawo ne weesooka baweyita nobaga bw'asaba kino tokimuwa olwo nno munnange nga tewerabidde nti balina kids park bw'oba ng'olina oyagala weekend oyagala agendako out nabaanabo jangu balina kids park balina swimming pools bbiri eyaffe eyawaggulu eyaffe abantu abangi naffe abagenda okusula eno mu rooms wansi oyagala kola kipate mbaga pikiniki ennaku zino tulina abawala ebintu bye tukolaakolaawe ebimu bya luzungu bebishawa shawa mushawa bishawa oda shawa ebintu nk'ebyo byonna mubitwala Reza Forest Resort bagenda kubanga babaaniriza
security emiti gojja kulaba omuntu atambula tambula munange nabo babeda ba security ngaba ba making sure nti buli kicho kiri taratibu nti mwe kuba bulungi no na ona bana matu sichi sina hiringa bagalo kuvakiwa ka gaina kuwe kwa sabana kuvao na bana so kujja na bana bana no balekeringa bazanyi we nawe nogena nokola chi nokole chicha yagalo kukola ko yagala ka makeup yagalo okuchuka muko osobo trustinga rose faces asangiwa ku UK mall ajaba kola ko ku mikolo jona ejenja ulo mkubile simu okutambula tambula osola no genda ku UK mall and she keeps time yes so mukubira ku namba esimu eri 07 06 79 33 60 mukubira ko rose ajja kubanga of course akola ko bulungi nyo adaya baku omwami Albert abatumiddeko abagambye nti aina ebyuma aba amster tubatumiddeko nyo ebyuma by'emikolo jonna mu mukwasaganye DJ Alberto thank you for watching gwe bale kuberanga tova ku telefine yono naye mukozi munafe Mm. Nya rubati rakati zino ze sawa za ine ro kulaba TV. Kulya dala. Baba akola je. Kuzidi endala. Alberto a go ka o. Dabudde. Olina ye a obago olina bo. Batula bi gwe bali kubera ngoli kasukali. Mwenda batulabira je businzi. Eba bi mwe bali dala. Feedback tujifuna mwebale nyo mwebale jala abasalamu obutu wa fene mbutambuza ku TikTok mwebale nyo mwebale jala tubagala nyo jala ma tuina chetufumba ngaka sukari ya tujia batu tuchibagi ono ye yongede kukatiliza nsonga ya koja gambe ya koja mwebale umuchaza na gama anti eva nange and I think it depends on the situation in which we decided to separate na ye webibanga we are still friends akatiliza nsonga ya koja yebaza unagama nti mwebale okutuweereza nti nze ex ye kamfata wange whenever I want to make up my mind peace and to have fun jenzirukire uwe bamwita Evelyn era nagama nti yesumaya erengo ye kwaliwa katundu kamu banange aberwengo mbatumideko mwebale kutulaba ono Angelo Emitiana agambe nti koja mwebale okumuchaza atanyiza bulungi ensonga z'abaami ayogedde ku nsonga ey'okwesonyiwa ba ex zendoza nange kituufu ono agambe nti nze Meya Roni ex wange twogera era tukolagana bulungi nnyo naye namugaana okunyega ku nsonga ziri yeye ensonga yenta mola banga ataba fusa wa political party unaekiza from barra na gamanti mazima genyini ya mazima gali nti okusala wo okwe as long as I don't have a kid with him sirina nsonga rachi mbam breaking up na ye ono yebo agambye onayongelera kutanya na gamba nti koja mwebale okumuchaza me I think it depends on the kind of ex plus your current marital status okugeza if you are a woman inga gwe ne ex wo mulina omwana ekitufu mwandisigadde mukolagana okay ayongerera ku kutanya ku nsonga eyo nyina kusembya ndoza zino bili for now onagambye first of all your ex shouldn't be your enemy yeah. So to a greater extent one must have proper okay thank you so much aye agambye Benjamin Chibalama alina mambe thank you so much my dear onagambye ensembyayo eno agambye koja webale okutanya ensonga zoyogeddeko mu butuufu omwami bwabanga ndoza yogera ku kya mwami okwenyigira mu show eno n'agamba nti ensonga zoyogeddeko kikiridde bulungi abaami nti naye walwo byewasose nabyo byotamazeeyo kale weewo Echo kubo wenda buluwe chijuki langa ngase. Walo sister wanga ya gara programu eno vanda nge Bamuitani. Alisi yato Bamuita Biz Billy. My goodness. Abulijani bubi kasukari gina kasukari. Oh dear. Biz Billy. Tali mu Uganda na ya ya gara kasukari. Bambi nga tuyanzi zanyo tuyanzi. Bibi batula bidebo nabo wangala nabo. Yes. So okojia inacho wakende, wenda nchia chidi, like chindi kwa kumutwe. Ogama nchi no, wabodayo wa exo ino beda, very careful. Nchi abatu wako lebi ito. Kachono, watu kwa ukana nori, nga ori ba mutera ke ya gundi, nga ita sola kumuvinga on kati, ya bache ya mbula atia. Eche dogo. Well, it's okay that dela, omuntu ye no kulogwa, ateke doku vila nga na emu nafu. Ndogoliku watabanafu,
biluobe nanga weta de mumbere lukua. Nawe kenyini ndozo yangu ilwa mangu kukula chi. Yangu ilwa mangu kwa atiwe dogo. Chiso kila dara. Singa ulimuntuye naya galo kutuloga. Yali atukilize vigende rabi luzawa msinga tulimutaka. So oteke do kuchikiliza. Joko mwota kiliza nyomu chintu. No be strong on prayer. No imirira ongo sabako. No imirira ongo inebi kufula bize. Ebisele ebisinga ndoza no muntu omayi olusi we over complain sometimes buli kimugo ne wekwaso kuloga ne wekwaso kuloga kikakana nga yoli kutte ne bolaga nti nawe omuvinga on olija ako mukuloga nga tilikwata agagawaza basawo okukakana atuka nakola ki atuka nako esonywa nakuvaako naye nga kiri very violent omanyi si uli gutakanya nti we inakubaula. Waliwo abantu abafunye obutakkaanya ne baawukanamu nk'ebbanga ne bamala ne bakola ki ne baddiŋŋana naye esooka weebuuze nti omuntu ono gw'okomyawo yo ye yagenda kye kiri kye nagambye bw'abadde avuddewo nga mwawukanyeemu abaddewa maama we ng'agezaako kwewa ku peace of mind bwe mubadde mwawukana abadde wa maama we oba abadde yakwataganayo n'embaki z'omu Kampala nga 34 nga zimulaga by'otamulaganga abantu bangi nnyo twalaba they are now a shadow of their former themselves. Ngomusanga nga kati mulala ne bwe yalinga mulala. So ze ndowooza nti akadda nyuma ako mu butuufu kandibadde kalungi nga mukyayinza okubeera mwenna. Naye bwe mubeera nga sigadde ba mikwano ngono daya gwavo soma. Omuntu agenda kutega kamera atambuze nudes zo. Okitegeera oyo bw'otambula. Si yayonooneka abantu tebalina kisa.